abe misoro atenga tebeleza mada Uganda tituwe la milioni satu abasa sule misoro emitufu tebawe la milioni satu so zinduza fengaba vubuka tuino kumekinga shua insi ya fetambuli ya kumateka ngabuli omuga muyamba ngabuli omuga mkuma ola egwanga liali badde wala nyono kusinga bino byetuliko iyo no Uganda jetuagala Uganda jenjagala okubera muna yenjagala Uganda jetuino okubira mu muziki so tuino bitumile ebintu mu ngeri jetuino biraba ngaffe naddala abagenda okubeerawo ebbanga eddene tunyumirwe mwebyo bitumuli musalawo kati oba tubonabone olwebyo bitumuli musalawo. Thank you very much.